Hallelujah. Mukama fevazwe akubuuzaako yenze kwagala Marjorie okuva mu kwagala Transformation Ministries. Olunaku lwali ngenda kwogera nawe nga coach. Amina. Bayibuli egamba ekirabo ky'omuntu kimuseguliza ne kimutuuza ne bakabaka. Kati wali njagala kwogerako n'abaana ab'obuwala nga bali singo nga babanoonya ate era namwe nga munoonya. Amina. Si kyabwa Katonda omuwala okunoonya. Amina. Katugenda kwogerako nti omuntu ng'azze mu bulamu bwe otegeera otya nti ali muteesa kwa Katonda era Katonda ayagala obeere n'omuntu oyo ennaku z'obulamu bwo zonna. Ekisookera ddala tutunuulira obuweereza obw'omwoyo omutukuvu. So obwannabbi, so obwani wabula obw'omwoyo omutukuvu. Kubanga omwoyo wa Mukama ayogera atya mu Yokaana 16 olunyiri tugenda soma lwa 13. Naye bw'alijja oyo omwoyo w'amazima anaabaluŋŋamya mu mazima gonna, kubanga taayogerenga ku bubwe yekka, naye byonna by'anaawuliranga by'anaayogeranga. Ye anaababuulira ebigenda okujja. Amiina. Kati omwoyo omutukuvu tumwesige kubanga tagenda kwogera ku bwe yekka, agenda kwogera w'eri ya Katonda eri obulamu bwo. Amiina. Ate era omwoyo omutukuvu tugenda kusoma Isaaya 46 olunyiriri tugenda tutandikira ku lwa 9. Mujjukire ebigambo ebyasooka eby'edda, kubanga nze Katonda so tewali mulala, nze Katonda so tewali anfaanana, alaga enkomerero okuva ku lubereberye n'ebigambo ebitannakolebwa okuva mu biro eby'edda. Ayogera nti okuteesa kwange kulinywera era ndikola bye njagala byonna. Ayita ennyonyi ey'amaddu okuva ebugwanjuba n'omusajja ow'okuteesa kwange okuva mu nsi ey'ewala. Weewaawo nayogera n'okutuukiriza ndituukiriza, nateesa n'okukola ndikola. Haleluya. Katonda affe yateesa nti buli muntu yenna alina okubeera n'omubeezi amugwanira. Kyava agamba nti si kirungi omuntu okubeera yekka. Kyava agamba nti omusajja anaalekanga ennyumba ya kitaawe ne nnyina n'agenda n'anoonya mukazi we ne bafuuka omubiri gumu. Haleluya. So obuweereza obw'omwoyo omutukuvu, omwoyo omutukuvu yeesigika, talimba, mwesigwa. Agamba nti tewali kwolesebwa, tewali kigambo kya bunabbi kyatagenda kutuukiriza mu biro byakyo. So omwoyo omutukuvu tumwesigwe. Ate era Katonda kwe kusaba kwange atuwe okudisaaninga eddoboozi lya Katonda ery'omulabe n'empulira gy'owulira. Kubanga abantu abamu agamba nti omwoyo omutukuvu yankoze ki, yaŋŋambye naloose ekirooto mazima ddala ng'omusumba Joseph Ssekisaka ali kutuweedinga mu Eden Miracle Center. Katonda ng'ate omuntu oyo asobola okuba nga musiraamu, asobola okuba nga non-believer nga takkiriza Kristo. Omwoyo omutukuvu tasobola kukuliidinga ku non-believer kubanga si gwalokola. Era teweekiriranya agamba nti nze nja mubuulira enjiri, ajja kulokoka, ajja kukyuka. Bayibuli egamba tetwegattanga n'abatakkiriza kireme okubeera obulabe gye tuli. Haleluya. So mbadde mbasaba nti tugumiikirize omwoyo omutukuvu, mwesigwa, amanye ekisinga obulungi. And the best place you can be as a single person is being in the will of God. Ekyokubiri kye tuyinza okwogerako nti omwoyo otegeera otya nti omuntu oyo Katonda ayagala obeere naye. Ekisooka, omuntu oyo akwogereza oba Katonda kale gwayogeddeko naawe ng'omulindirira gye gy'oli, omuntu oyo yamanya ekigendererwa kye. Kubanga Bayibuli egamba nti a man without vision, a nation without vision perishes. So n'omusajja atanaba kwezuula ye mwennyini kumanya kiruubirirwa kye, manya nti omuntu otali ready for marriage. Kubanga marriage is responsibility, buvunaanyizibwa. Kati omuntu ye mwennyini atanaba kwezuula, atanaba kumanya kyalina kukola mu bwakabaka bwa Katonda, atanaba kumanya ki yagenda kukola, ngeri ki gyagenda otambuza obulamu bwe. Tosuubira nti ajja kubeera mumalirivu kimala, nti ajja kubeera nga yeeteeseteese okukukuuma, okukulabirira. Kubanga Bayibuli egamba nti omusajja atalabirira bannyumba ye mubi nnyo n'okusinga oyo atakkiriza. So omuntu amanya ekirooto kye, ekigendererwa kye, muntu yandibanga mutuufu kubanga olwedde amanya ekirooto kye, naawe kati ajja kutandika okuteeka mu kirooto kye. N'emboozi zonna ze munaaba mwogera zijja kuba nga zikola ki, zitambulira mu direction ya kirooto. Era omuntu oyo yeesigika, mwangu wa kwesigika nti ajja kusobola okukukuuma ate mubeere bulungi. Ekirala, omuntu oyo
wembanga mwogera atandise okwogereza mufuuse bamukwano nga mwogera owulira ng'ebintu byemwogera naye biweesa Katonda ekitiibwa. Kubanga niwo omuntu akukubira essimu akwagala akwogereza natandika kugamba omanyi njagala twetegeere mu nsonga ez'ekitanda. Omulokole ali eyo omwana ow'obuwala omuntu nga temunaba kugendako mpeta wenna kugamba nti aidumu omuntu oyo ng'akusendasenda mu bikolwa eby'omukwano si muntu mutuufu mu bulamu obwo, kubanga Bayibuli egamba temumanyi nga mwe muli yeekaalu ya Mwoyo Mutukuvu. Amiina. So omuntu oyo mubalokole tetutesitinga. Omanyi ebintu bino birimu ebiko tegamba kati ze ntwala ntya omuntu nga sitegedde bw'ali. Mwoyo Mutukuvu mwesigwa tasobola kukuwa kikyamu, tasobola kuwa kintu kigenda kumalako mirembe. Amiina. Njagala twesige Omwoyo Omutukuvu kubanga nga bwe yalowooza nga bwe yateesa bwe kirinywera. Bayibuli egamba nti omutima gw'omuntu gubaamu okufumiitiriza kungi naye okuteesa kwa Mukama kwe kunaanyweranga. Nsaba weesige Omwoyo Omutukuvu, teweegatta na muntu oyo nga temunatuuka mu hanemuun. Amiina. Kati omuntu emboozi ye etaweesa Mukama kitiibwa, badde nsaba oteekinga ebigere bitono emabega kubanga yalibanga si muntu mutuufu gy'oli. Naye omuntu ng'emboozi ye yonna egulumiza Katonda, eyimusa Katonda affe, ewaana Katonda, ng'era olaba obwakabaka. Omuntu oyo alina okubeera ng'atya Katonda. Omuntu atya Katonda tumulabira si kugenda mu kkanisa, si kubeera buli dakiika ng'awuliriza njiri oba kinedda. Omuntu atya Katonda tumulabira mu ngeri gye yeeyisaamu, ng'agondera era ng'agoberera eddoboozi lya Mukama, ekigambo kya Katonda, ng'atakola kintu kyonna kiri wabweru w'ekigambo kya Katonda. Then omuntu omutuufu mu bulamu bwo asobola okuba nga alina leadership skill ng'omwami, kubanga Bayibuli egamba nti omusajja ye mutwe w'amaka. So omuntu yenna bw'otasobola kugondera vision ye, tosobola kugondera suggestion ze, ebirowoozo bye byonna nga tosobola kubigondera, omuntu oyo mwegendereze kubanga ojja kubeera ne submission problems ng'ofumbiddwa omuntu oyo. Omuntu oyo olina okuba nga osobola okumugondera, osobola okwesiga ebirowoozo bye, osobola okwesiga okukulembera nga atudde ku siiti ya driver seat ng'olabira ddala nga tolinaamu kutya, tolinaamu kubuusabuusa, tolinaamu kweralikirira ti omuntu ono yandintomeza, omuntu ono yandinsuula mu kinnya. Omuntu oyo nga leadership skill ye, engeri gyayogeramu naawe, engeri gyakwatamu ebintu, engeri gyakulemberamu, eyo gyakulembera oba mu kanisa oba baganda be basiblings be, ng'osobola okwesiga nti omuntu oyo bw'entatambula naye nja kubeera happily thereafter mu linnya lya Yesu. Ekirala, omuntu oyo alina okupasuwinga. Amiina. Alina okupasuwinga oba kyetwandyogedde okwogereza, okukwana. Abalokole abawala tetukwana. Katonda newankubadde ng'akuleetedde message esobola okugamba nti oyo omwami wo mu biseera ebijja, tetukwana abaana abawala. Olina okulinda omuntu oyo wadde ebyo byonna byonna, wadde mukwano gwo alaze byonna, akuwadde ebirabo, akutambuza, akulaza abasumba, naye olina okulinda n'ogumiikiriza ye mwennyini n'akubulira ekiri ku mutima gwe. Amiina. Ate era omuntu oyo wadde alina genuine desire mu bulamu bwo, olaba nga alina omulamwa, alina vision, bino byonna byetwogeddeko, togambako nti alinako kino era ye mwami wange, era kati affirmation alina okubeera na byonna byetwogedde. Amiina. Tabaako na kimu, alina okubeera na byonna, naye mu byonna olina okumuwa chance n'akupasuwinga kubanga Bayibuli egamba nti alaba omukazi ow'okuwasa alaba ekintu ekirungi mu maaso ga Mukama. Nzikiriza nti vidiyo eno egenda kubeera mukisa mu bulamu bwo. Mukama abawe nnyo omukisa. We love you. Shalom.